Corruption must end. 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 Send out corruption. Corruption should end. Corruption must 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 end. Anita must go. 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 Corruption must end. Nkwaniriza na tegwe mkwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu kibuga ekikulu Kampala okwekalakasa kukyagenda maaso okuva mu bitundu ebyenjawulo nga Gen Z beeye ku nguudo nga bagenda maaso n'okubanga beekalakasa nga bayimba kimu corruption must end Anita must go nga bano beekalakasa nga bakooye enguzi eyitiridde mu ggwanga lino erya Uganda nga ssente z'omuwi w'omusolo lo bazizanyiramu bazegabanya ne bagenda masono kubanga bazimba ebizimbe wabweru w'eggwanga ng'omuntu wa bulijjo asasula omusolo ate ye afiira mu ddwaliro nga tafunye na ddagala erya gavumenti oba tebasobola kutaasa bulamu bwe abamu bafudde enjala ate abalala bafudde nga tebafuna ddagala okuva mu ddwaliro kakati abeekalakasi bagenda masono kubanga ate bagamba nti bakoye Anita Among no n'enguzi eyitiridde mu ggwanga lino erya Uganda bannansi b'eggwanga lino erya Uganda bagenze masono kubanga abeeyiwa ku nguddo nga bagenda masono kubanga ate balagira ddala obutali bumativu eri gavumenti y'eggwanga lino erya Uganda ng'enguzi eyitiridde mu ggwanga lino ng'abanene mu gavumenti bagenda masono kubanga beegabanya ssente z'enguudo ekifo ky'okuzimba enguudo mu ggwanga lino erya Uganda ssente beegabanyangabanye ate ne bagenda masono kubanga bakuba ebiraka mu nguudo ekintu ekyongedde okubanga kireeta accidents mu ggwanga lino erya Uganda kakati okwekalakasa kukyagenda maaso mu bitundu ebyenjawulo wabula deployment ekyali y'amaanyi era poliisi yayiriddwa ku nguudo mu bitundu ebyenjawulo n'amagye nago galabiseeko nga gali mu bitundu bino mu kibuga kino ekikulu Kampala nga bano bagamba nti tebajja kukkiriza abeekalakasi ogenda maaso n'okubanga batuuka ku parliament deployment ekyali y'amaanyi ku parliament yeggwanga lino erya Uganda nga poliisi n'amagye webali era nga bagenda maaso n'okwetegereza buli ayingira ku paliamenti oba oluguudo lwonna olutuuka ku paliamenti waliwo deployment ey'amaanyi era nga bano bagenda maaso n'okulaba nti bakakasa nti abeekalakasi tebatuuka ku paliamenti. Stay tuned, don't forget to subscribe.